Oli ku Ugandan lifestyle. Amanya nze sega wa Morishid. Mwebale kulaba kosa n'okugoberera. Kati nonno, kino kirango kigenda eri mwenna mwenna abaagala okuba ekyeyo, oba okugenda okuba ekyeyo, oba okuddayo okuba ekyeyo, nammwe abadde bateeka okukomawo nga contracts zammwe ziwedde. Amawulire gaasaasaanye jjo ne mutegeera nga UAE, Fly Dubai n'ebirala bikkirizibwa by'okujja mu ggwanga erya Uganda okuleeta bannansi n'abalala. Naye ate ffe ennyonyi nga ziyise Uganda okugenda e Dubai kigenda kubanga tekikkirizibwa era ennyonyi tezigenda kukkirizibwa kuva mu ggwanga lya Uganda litonyewa e UAE. Owulira bulungi nnyo. Bw'otunuulira ensi ezikyasinze okuwa bannayuganda emirimu ebweru w'eggwanga, bw'oyogera ku Dubai, that is UAE, n'oyogera ku Saudi Arabia, Oman, Jordan, Lebanon n'amawanga amalala USA neki Canada kosa ne Bungereza. Dubai yemu ku mawanga agasinga okuyamba bannayuganda okuba n'emirimu. Okiwa bulungi nnyo. Kati bayimiriza ne bagamba ennyonyi zammwe musooke muzistopinge zibenga tezijja. Ye Uganda negamba no. Okay, mumwina nsonga zammwe mwabamanyi. Naye ffe abantu babagala okujja temubagaana, awo ffe mubaliti. Okitegeera? Kati awo wenja okugambira omuntu yena yena ali mu ggwanga erya Uganda ng'obadde oteekateeka genda Saudi, Oman n'ewalala, njagala kino kikubeere mu mutwe ne mu ndowooza. Obadde okimanyi nti flights ezisinga nga tonnagenda Jidda, Riyadi wa gy'oyagala genda kuba kyeyo, nga tonnagenda wa okimanyi nti ennyonyi ezo ezisinga obungi zisooka Dubai? Ennyonyi n'ekulaga nti egenda kuva oba kutravelinga okuva mu ggwanga erya Uganda ng'egenda kwekoonako e Dubai eryoke eveewo egende kata oba eryoke eveewo edde e Saudi Arabia. Kati kitegeeza mu kaseera kaneeno nga information okyafuna alaga nti ne Dubai bagaddewo, mbadde nkusaba obeere mwegendereza weewale omuntu yenna yenna eyandize maaso go ng'ayagala okufera. Omuntu agenda kugamba leta nkubukingire tiketi egende Dubai, nkubuulira ebigambo bineeno agenda kufera. Saawa zineeno Campany ezisinga obungi ezitwala abaana ebweru w'eggwanga era waneeno nja bagamba abamu abadde mu nteekateeka okugenda, muzikwate mpola kubanga mu kiseera kineeno be bamanyi kye bayitamu, be bamanyi obunkenke bwe baliko, kubanga Campany zineeno omwana bamuwadde flight ng'agenda Saudi direct. Manya nti ennyonyi yegenda sooka yeekooneko e Dubai. Dubai egambye nti n'ebyokwekooneno tetubyagala, mbu ate mujje ennyonyi ejje bugire waneeno ate eveemu nedda. Newankubadde ebyo festival byali Dubai Expo yaliwo, buli omu n'ayolesa kineeno n'oli n'ayolesa kiri eri. Ebyo byaliwo mu kiseera nga Omicron tannataama. Mu kiseera kineeno afuuse complicated. Amawanga America, Bungereza, France, Germany n'ewalala bubali bubi, Russia bubali bubi, India bugenda bubaddamu. Kati gwe wenna nkugamba ebigambo bino nga tonnateeka muntu ku pressure nti ntwala njagala okugenda Dubai, ntwala njagala Saudi, manya bino freights ezisinga bweba egende Saudi esooka neyekoonake wa Dubai. Dubai ba stoppings gwe wenna wenna agent yakugambye n'omulala oshegera nti jangu oagenda kumala okujjako sente amala kubira simu akugambe munnange obadde wakutambula ne visa yafurumye, naye manya ekintu kimu nti munnange ba stoppings. Kati bimanye ajja kuba kimanyi nti ba stoppings era still wa insisting
akugambe nti no leta send leta send katibera ongo chimanyi nti boba ova mu gwange lya Uganda olina gambo ja Saudi flights kastaye banga elimu okwekona e Dubai mwana wa tata obo wedde bwe togerera sawa zineno mu gwange lya Uganda Campany nyingi nnyo tiketi zaabwe zikansolingiddwa ora flights ziba ora Dubai okusaza amuchi flights sezo bana banyi nnyo awadde batekateka okusitula nga abiri mu mwenda nga asatu mulo nendala nga awadde batekateka babukinga da sawa zineno tiketi ezo ziri cancelled abakomawo wane Uganda tewana furuma kiwandiko kigamba ati no namwe muyimirire naye nga ate mujukira bulungi nnyo nti omulundi ogwasooka obulwadde obwasookera ddala mu March tyoke tugende mu lockdown nga abiri mu munana yes yali abiri mu nga 18 abiri mu munana hawe watyo yes maybe mujukira bulungi nnyo obulwadde obusinga balinga bagamba omulwadde asoso okuba ne COVID avudde Dubai era tufunye abalwadde abalala abava Dubai tufunye ne banenera abavudde Dubai mubijukira bulungi nnyo ebyo ebyaliwo kati mu kiseera kineeno era eggwanga eryaffe doligamba ati nno abantu mamma mumujje mukomeewo ku butaka okitegeera mukomeewo ffe tetubalinaako buzibu naye yo Dubai UAE obulwadde bwagiyisa bubi jukira botunulira ensi eyo zezimu ku nsi z'abawalabu ezikyasinze okulira ku speed eya waggulu era nga zaakula dda botunulira kata Saudi Dubai era Dubai ekulaga nti ye n'ebizimba erina byamaanyi nnyo era waliyo ne bannamawanga bangi that is abazungu abanigeria abanayuganda abakibo nabonna bali eyo kati bo baakira bidoo ne bagamba Uganda frets zammwe musoke mukolechi muziyimirize kati kyenjagadde okubalabula nobagamba tomufuna abantu nga balina obusimusimu eno ne babakubira ne babagaba bannange jangu tulina we tugenda okuyisa ove wano mu ggwanga erya Uganda obakale tudde wali ere Kenya Kenya ejasobola okuyisa era still ne Kenya mye kakana bobango badde wetaga sente ngoyagala genda otandika okukola mwana wa mama soko okwatirira akasente koyina wa katono oba mitwalo kyenda oba kakadde paka bona tegera information okuveri abantu abesigika ne bakugamba nti kati Dubai UAE ekiriza enyonyo okuddamu okugwayo tokiriza muntu kujja kugamba nti munange nze ngenda kuyisa wano ne wano era jayingira Dubai no togenda jingira na kidieri tebagenda kuvuga mu motoka otukeyo soko bere mukakamu kugambye Campany sawa zineno zitubidde n'abaana abadde bagenda e Dubai zitubidde n'abaana abadde bagenda e Saudi kubanga nabo banyine badde bakimanyi nti balina itawa Dubai enyenero kegwawa katitobera ku pressure teweteka kubunkenke ndi bannange oshegera nkoze ntya kati nono mukindane ononono nga yomu akubogezi bayiwera yavuddeyo nalaga nti nno bana bangi nyade bayino otrakolinga nga tiketi zaabwe ziri cancelled oshegera bulungi nnyo so wano mu Africa e Dubai ebadde senta nnyo eyenyonyo zisinga nga bwe zisooka nezikola ki nezifuna stop over nezilyoka zeeyongerayo kati kwata bino omuntu akubira simu nagamba nti jangu tugenda simbula sooka omubuuze banne ku tiketi yange gwayagala nsimbule teyeko nako Dubai gwayagala okuntwala Dubai ate gwogenda kumpisaawa owulira kuba kati ensi nnyiivu abantu banyiivu ze nkubuulira omuntu waba stopinza aba siriyasi
muve kubine na abantu bagamba tino kujja ne bakebera covid test mitwalo 10 na gomu ne mutuka ne mukabira ku kisawe ne waloke kisa ne baga kala abo tubayambe tubasonyiwe no temuzanyira mbulamu bwamwe temuzanyira musente zamwe omuntu kulimba limba nti jantu gende e Dubai nze ninaje ngendo kuyisa jantu gende mbagambe Campany kade zitwala abane bwerwe gwanga flights z'abane singo bonji bazi cancel nze nawo aliyo wakago bagambe tukumikiriza mu flight eri cancel topapa kuyomba kuvuma ababa kutwala kubasaba passport yo kuba kati kyekiriwo paka webana atuwa maulile ntikati tuba kiliza hey obulode bula bikango buli simple na hate mawanga ako bula gantibu kulabuchi bukuzi alina ishira mugwange lia Uganda simanyi obulode wa malaria webuluma abantu oba sizoni ya abantu kulwala kubuli bantu kumi bomanyi era kubako omulwadde so obulode buno obupya Uburi kituwadu uburi deo lisma umusuja gunu mabi chibichi echo mweche gene liza mwchino nye liziko. Hello mtu ya nene na kwa sofu na mu ngoro suja suja ngatewete gira. Duki la umu dwa alidu. Baku weda gara. Bwawi na wena wena ubu ino uburi deo wa maledi. Nga baku zude bwori na. Kenda osobolo kwe seda gara liba ita Ronald Diaz. Disobolo kukolida. Nomira. Kadoza kunoka malayo. No bera bulungi. Nijia kukwalea dala bulungi nyo. Yes. Lonat. Yes. Hii lisobolo kukwalea. Gena kufamasi. Kupa kukilini kibali seira. Kufamasi usole lifuna wakati ugumwe bili na ugumwe chitundu. Kukilini kibali wakati ugumwe bili na ugumwe chitundu. Hatenga togitina. So, yu advise yemba wade. Era so far. Gema ule genyizo ba updating. Nga ba nangi. Kali. Zisiga amulishide.